first life like a man. So, chintambria bulunja ne katonda nyamba ko. Ya manyi, tetwagala kumanya. Babera yeyo nawe ngawe manyi banja abesiru wazabo yo. Kati nzo omukubata kubati like I don't give a damn. Isaga na kumanya jai fena tetwagala twali agala kumanya. Kasap fena je tuli balamu. Yankubira ke simu nabingamba ne omuntu simu manyi era nawe kyenjo kugamba omuntu simu manyi abantu babeerayo nga balina drama waabwe gwe baagala otambuza nga baagala kuwala mpira ku muntu. Yeah, so maybe that was the case. Maybe oli gwe simanyi kubanga omuntu gw'otamanyi agamba ati amba oyo mukazi wange. Usegere.